Uganda, you get it. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Butere, uli kumukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinziru kuwa tenga otulaba, webali nyewe bali dedala, kubilizo subscribing, okusharing, okomentinga, sakono kukunyiso mkutu kwa Uganda Byogere, tuga mantuli na yemuguli mbera. Yoku agatira koko la analysis, kukumboli rensonga, tubera fena, era kubilizo subscribing, okusharing, okomentinga, buli wamu, noso kwa techitungo, chikuwasa ganjisika, nze kakala mdi ansa. Onako uruwarero, ya dalatuina reliable information, agendo kuwa tenga, akutuka abantu basoko kwatenga bategeera enamugana yegwengendo kwatenga negatako omwami ono bingi badde bimwogerwako nti yaddira Daddy Andre mu bigere okuva Angela Katatumba we yakoboli nono najja nafuna omukyalo ono namuteeka mu fixi era amubazeeko ennaku yonna yonna kinajjukirwa nti Angela Katatumba we tuba twogera ku bibye n'enkolagana naye n'abasajja basooka genda ku musaayi. Ilecho chechi singo mutabukira dala. Kuchino, ino wa mgana yegwe tugeno kwate atuwe gatako. Atubuli le, ate ye ya kwatea ile atandika atyo kukwana. Alama wa miaka jie, amuhuli kideko ochi. Bigi ya kwa niliza. Nangi nsanyi sokula kwa mkari ilo. Wachi ni unyesi zebe kwa inji. Ila monta ya misi mwaga loko seti inga wabu me. Mwza ati ingira makaga haba nkwila sibi tufu. Inji. Mulama gwezi na gwangu oli. Si mulama tatu. Zaga lo tekeo li kugira kubaganya bimu. Omulama shafiki. Adani se wote kugira kubaganya bimu. Kwa gala kubaganya chitu. Echiriwa. Echigira mbasu wakati wone Angela Katatumba. Ya Angela Katatumba. Kwa mwengi mbawe kati. Ya babi yoke deba anji. Babi yoke deba anji bandama uwe babi deo ni babi yoke. Na ati chaliwa. Babu ya chaliwa. Ndiaga information. Anja wakaratumba mchaliu wangi kwa mkwala ganyi na ye mbeira yuna mtutu kwa atagana tunyumia so sigaranti mchala wangi in fact jivudeke mabega minji we all get to the extent inti nava ntwave nja ulo wafudeo nebangamba chino chitufu si chitufu na inga Of course, I've said the single by the way, which is single chunk, and yet you wait at dear love, honey, cheese. What's up? Who Facebook? What posting? What now? A posting. No, it's here. I should look at one sometimes. Two more one. I'm going to tell you one. Kakala Mchali. I said, yeah, Kakala Mukwan. Information you have to get from that. I know. No, I forgot. No, I used to lie. No. Awo to seka chisika. Okusula yo chinzo obutaba chibi because nsobola kola emirimu ne wesa anti jinkwatidde yo. Obe nkubeze okitegeera. Ne kukwatira nga tugenda swa tambula mu nkuba. Embeera nga nzibu nti ne motoka tejja tambula olufulungi okitegeera. Ne mu parkinga. Kisoboka. Yes sir. Kisoboka. Yes sir. Embeera nga nzibu tosobola tambula. Of course, katwali ku diplomat chifo chama is a guest house, is a hotel, nti kuliko places wo sobola kusula. So sigamba nti kusula. Nekikwambaza ebipale ebimpi, nekikwambaza ne vest, ekiro ekyo mu lufu. Yaga. Kuba information. Ate gwe ssebo tutaddemu okusika, nga tino. Olinga atukudde baddoko yabatadde. Tadde gwe siseka bibyo, nseke byani.
banda bambipale ebimpi oyambala ekipa ishoti nosula mu vesti ekiro obo okola ki kafuka kuwumuliramu kafuka kuwumuliramu by the way kyekimu ku kifo ekikyasinze nti woyimirira wakulu eyo kikunyumira ofuna empewo olaba vyu ekibuga kyonoobeera okiraba kegamba kyetaga relaxing so oli bwandaba mu bibava ba bwandaba mu vesti bwandaba mu shoti kati tekitegeeza nti ngenze kwebaka oba ndi mukwebaka mu nyumba ya mukyala wange wakabeera wakasula yo kinakulu wakati nze wangambye lunakukuza confidential ate ate omuntu akuliranye yampa information yali omusajja akuliranye yampa information agaa tuli asula yo okusula yo nokuba kusula yo nasula yo wasula yo naye nga sisuze nti nsuze wa Angela mu nyumba kuba always tubeerayo ne bannamawulire abalala babeerayo kitegeeranebasisulangayo anti kwe tosulangayo kulwakuba tomusemberedebiseera ebisinga because she's a business woman she's a business lady so ate nga waliwo yesenta yemirimu egisinga nti ojja kwesana ne bwebanga ebadde press ojja musanga kati bwava mu bwamawulire Angela Katatumba wafuuka wa Luganda oba wafuuka wa mukwano kifuuka n'okusula yamawulire ki agakusuza yeah, I'm a friend, I'm more than a friend nti kati tuli family tuli family nga buno olaba nti kakala mujja kunsaba ojja sanga omuku Shafik mukwatagana ennyo akusingire ne muganda ekitege muganda gwebakuzaala na Shafik amukusingire kati nja kugamba relationship yange tuli so tight but it's just so simwevi okutestinga omusaayi naali agadde ntegeero bandi mulamu ayere mugenda naye ansonga zaali za kolona nakwega Shafik olaba gayo na list 84 mu byayogera ndaba ine ni byakusika baba la kubona ko no lyoko mva ino yogera ama yes there are things so ngazali za corona just kwa kukebera musayi nakwega ngabola bi Uganda nsa mu chetu mu cha cha kwega makono so si garanti oba musayi yes no musayi so bwo kwekebeza ko so bulamu atena ali akatetegero ba bulamu nga kwekebeza na nyicho nayi aso bwo kwekebeza ko naye bulamu bwabwaga okitegeera naye bulamu bwabwaga omukazi ono oyina feeling ogira byonna ife mukyala mulungi kyali badde kiso ojja kwesanga naatabaya nimuti mubira wotuukidde wano kati bwebeera naye kiki kyalaga ekintu kiraga nti tayinza kwanga tayinza kunjaga ndilo iwalofa yetaga motoka nene yetaga bintu byakabi alojja kwesanga nti zimbadde sida ekibya musha yalinzeeko naye nonobayo lero olizobira nomuntu nga mukwano gwo naye ate nomulaba nga alino notukesea nogaana obangude eriemu olo endala ati osakati unaye obangude sina kyenali ndabye ninze kimanyi nti njagamba nti kisukako ku kiri nti bakyali naye nkugambye anawo famire nti ajja kwogera ne famire yange ne famire ye ajja kumbuya programu ze mubulire zange ya nifakti nayo management kati gwe mbalege wangira katatu inange nyongeramu ko gwatalina yadeti kuyo tugeyoyagala bagaga kati gwakwagazaki ayagala bongobwa manyi okuzanyisa omuzanyo nga buliwa wazanyisani nayirawokapakati John Black mukurugendo lwange nina Rose bangi lwaki wabavaawo yali business just kusanda kituuka nekikoma
nga sina pusha nga bayina okweyongera yate nebya She's a beautiful lady. I will love. Ayogera bulungi. Ngolino mchala. Kati binje bibaddewo kati jakwesa nti sagaya nina Rose, Debbie Andre, byonna nga bimulumye.
okwe katika itaka umuntu jasa somule you know consoling just nina rozi dadi andwe mulungu bali baya anti kati umanyimwe bandamauli ebigambo bijana bifuma bingi mistegera kati bije biba Davis yeso alwachi pakola press conference eyo kiria linga ebadadi andwe tamanyi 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 ebadadi andwe era ni chigana ni chigana ni nirigana ni bukasa so we mu tiyo yeah tuya we yambagana sema nade njogira ko nawe usajira ngamba mwagenze kuumbe ne ngamba wagenze wa Cesara wa kuko no ngamba tugeze yongera ku ya family ya Filipo family ya Filipo wa Filipo we are now family. 2-1 family. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.